abantu abasinga obungi bafunyemu okutya naddala abawagizi b'enkyukakyuka abawagizi ba People Power abawagizi ba NUP abaagala enkyukakyuka ebeerewo abakkiriza mu nkola z'ekibiina kya NUP ekikulembera omukulu Robert Ssentamu Kyagulanyi Bobi Wine munnange bintu byabatabuseekera ennyiike yabasse mu mitima abantu bangi bafunye ennyiike mu mitima oluvannyuma lw'omukulu Kibalama Nkonge ne munne Paul Ssimbwa abaakwata ekibiina ne bakikwasa His Excellency Bobi Wine okuvaayo ate ne bayogera ebigambo nga tebikwatagana ng'empale za Museveni. Okusinziira ku kiriwo abantu abasinga obungi babadde beebuuza ebigenda mu maaso bino birekawa Bobi Wine, birekawa struggle, birekawa ekisinde, birekawa omulamwa n'ebigendererwa ebya revolution gye bagenza okuteekawo ey'okukyusa gavumenti. Ekisooka kya byonna bwe babadde bali mu kkooti eggulo nga bagenze okulabika nti beerwanako ku nsonga ezo. Omulamuzi we yabagambye nti ayagala Kibalama yennyini alabikeko mu kkooti ngenda kusomeza 25 annyonnyole kiki ekimuliisa ebigambo bye nga mu kusooka yayogera birala affidavit yakola ndala ate guno omulungi lwaki akyukakyuka. Kuba okusinziira ku bigambo ebivaayo byempuliddeko okuva ku bantu ab'enjawulo ng'okulemu ku bammembazi b'ekibiina kye namanyikiddwa nga Bashir Kazibwe ndale n'ebirala biraga nti okusinziira ku looya eyalabikiddeko mu kkooti looya wa Kibalama agamba nti waliwo abantu abajja ne bagamba Kibalama asayininga endagaano zino. Era mu kusooka amagye gaasooka ne gagaana nti sige gayina Kibalama ku lwokuna. Naye bw'otunuulira okusinziira ku batunuulizi ab'enjawulo balaga nti Kibalama bwe yali ayogera ebintu bino yabyogera ali under duress ng'alabika nti waliwo ekimupika. Facial expression ng'ayogera magamaga omuntu anyonyola kati nga bwendi mukogera nabo mu kamera. Of course nyina okubeera nga directing akutono demu. Naye bwe nyogera nga njira bwendi kitegeeza either nyina omuntu andirectinga ano ekyokkola oba nyina omuntu andirectinga ano. Era olaba nga musajja ono bwe yali ayogera mu kamera ng'ayogera amaaso gali mu bbanga bw'ayogera bagasaako wansi bw'agira bw'ati nga tatebenkedde si oli Kibalama yennyini. Oli bino bwetegeeza obutambi bwa Kibalama obwasooka nga ayogeza maanyi ne buno obusembyeyo nga mpaka fayinali ejja maajeyo gamaze ne gakkiriza nti ge gayina Kibalama era ge gamutwala kitegeeza nti there are possibilities okuba nga katambi keyogera akogerera under pressure owekitegeera. So abangi bakkiriza nti Kibalama alibe katali yekka walo abamunyigiriza omukisa ku kisenge to make sure nti yefuulira banne. Kati ekibuuzo kiri nti bino biteeka Bobi Wine biteeka ba struggle. Ekisookera kwa kya byonna obujulizi bwonna obuliwo bwonna Bobi Wine bw'alina bulaga nti ekibiina kino kiri mu mateeka. Enteekateeka zaakyo ez'okukikijja mu mannya gaakyo agaasooka ag'okubeera NURP okukifuula NUP byonna byonna ebintu byagobererwa omuli okuteeka ebintu bino mu gazeti Uganda gazeti abatagimanyi olupapula lw'eggwanga National News katugume National Newspaper bufunze obapula eggwanga olutongole mwe tuteeka ebintu eby'omugaso. For example bw'obyagala kukyusa ebyawandiiko by'ettaka olina obiteeka mu gazeti. Ebintu ng'okuwanisa ebibiina ng'ebyo olina oteeka mu gazeti n'olangirawo nti bannange nze gundi w'ekindi njagala kukyusa ekyapa kya wano oba njagala kukola bwenti. So balina piriyo gye bakiwa ebiwanvu nidi bibanyonyolola by'amateeka naye nga mukitegedde gazeti olina okuyitirayo mu gazeti balaga nti bayitirayo ne balabika nti bakyusa amanya g'ekibiina kino. Kuba omulagaso okuteeka ebintu bino mu gazeti kuba kuteekawo piriyo ya wiiki singa 2-3 nti baani abeemulugunya waliwo atali mu mativu kati olw'okuba nti gazeti tetera kusomasoma buli omu abantu bazinga nti bamanyogero kwange nyo tikikoze ki kiyise owekitegeera naye nga bo bitwe byoba ekyo bo kibakibaba kikoze mu mateeka. Buli kimu kiraga nti enteekateeka z'okuwanyisa ekibiina kino okukiza mikono gya Bobi Wine buli kimu kiri mu mateeka matuufu era buli kimu bakikola Electoral Commission ne signinga gazeti yonna buli kimu ekitagisa baakikola tewali kibapangibwawo. Ekyokubiri awo ne banga kuba kyakabuuse ekyokubiri mwami Kibalama ebigambo binene biraga ebisooka biraga nti yakkiriziganya ne baana abasajja obutambi bwonna we buli na buli kimu kiri kiriya kati balina obusobozi bwonna People Power oba Bobi Wine ttiimu okumugulako omusango emisango gino omuli okubefuulira okumenya endagaano basobola okugimugulako era asobola okuwalirizibwa okubaliyirira oba okitegeera olw'okwamalira ebiseera okubawuddiisa n'ebirala ebiringa ebyo. Abantu abamu badde beebuuza ku Bobi Wine ng'omuntu
tikatone tuwe tuli mhm enso enteka teka ze zokuvuganya kuwa president tezisa zibwemu nedda basebo enteka teka za Bobi Wine okuvuganya kuwa president tezisobola kusazibwamu kubanga banji bazenga ngatibaina bibina ngabali dependent enteka teka ze zizokunyigirizibwa ze enteka teka ze zokugira ku kadi ya NUP ne wankubadde chinzo kutasomoka nyo obuchitegera kubanga bachaino omukisa munene nyo okudamu okusigaza ekibiina kino wabula obuzibu obukirimu singa Bobi Wine bamujjako ekibiina bino wammanga bagenda bifiirwa ekisooka kya byonna abagenda kufiirwa obwa leader of opposition bweyandifunye bwetegeeza obulungi embeera Bobi Wine mwali ne position mwali kati alirayikire oba ayina emikisa 8-10 okumaliza akaluka na kabiri abiri mugumu ne wabasiya wangu doba president wabula nga ekibiina kye kya NUP kye kisinga abaka mu parliament automatically abagenda kufuuka leader of opposition. Ekyokubiri, Bobi Wine singa tajjira mu kibiina kya NUP ebintu ng'okukuuma akaluluke n'okumontalinga entambula z'emirimu mu bitongo mu regions ez'enjawulo ziba zigenda kuteekebwako omukosi oba mufuna bulungi ajja kuvuganya of course abasobola okuvuganya tewali kimugaana kubanga omutuuze alina right n'oba tajjidde mu kibiina kyonna wabula okumukuba kuba bamimentule muyinza okubanga ebintu bino this is a deep story muyinza okubanga mukirabira on one side nti kibalama avuddeyo kino nakiri but it is a reverse cycle onze okwesanga n'opposition yenyini emukuba oba kitegera because amaanyi NUP geereese n'obuvumu kyagulanyi bwalaze bwongera okuteeka ebibiina ebisigadde wansi nga FDC yagwa lwa kyagulanyi DP egudde lwa kyagulanyi yabasikawo mabaka 16 teri pate yonna yandiyagadde enaddala zinansangwa kulaba honorable kyagulanyi ng'ateeka izova buli kimu okukitegeera so ekyokubanga ajjibwako NUP it's a tactic esobola okukeera ku makya teja kulemesa bintu bye wabula enteekateeka ze eza NUP okubeera ekibiina ekyomutawaana ennyo ekyomuzinzi ng'okulonda kuwedde ziba zigwa okukitegeera ekyokusatu kiba kisookeeneza amaanyi gaabo bonna bonna ababadde basazeewo okuvuganyiza ku kadi NUP lwaki mujjukira nti kulundi ogwasooka bannaffe abaali bajjidde ku people power gundi eyo movement bwe twa transforminga ne mukifuula ekibiina kya NUP bangi baakola ki bawithdrawinga n'abala baagwa baakivaamu kakati esaawa zino bwebanga ekibiina kirina abantu abasukka mu 5 ababadde bateekateeka okujja ku bifo eby'enjawulo kale katugwe parliament gye tusinga okutunuulira katugambe abantu nga 2 badde bavuddeyo bavuganye mu parliament esaawa zino batuka okuwulira yegeyegooyo ab'emitima eminafu baba bajja kuwithdrawinga ku nsonga zaaki baba jja kuwithdrawinga batonyonyoza okusanga bali 2 ngoli agamba muganda wange ebina ekina kitandisa okutabuka posta soko zireke tunaabira bobuki olulala bana basooka batereza ensonga so gena okulaba nga abantu abadde bafunye trust mu kibiina ne numbers baba basookendera obanga olina abantu 2 oba ojja kusigaza abantu 10-15 oba okitegeera. Thirdly, buli lwe bateekawo ensonga buli olaba ensonga nga zino ezijja these are diversions ezijja mwami Kyagulanyi ku mulamwa gwaliko ne banne oba okitegeera kubanga tulina obudde butono kampeyini za mateeka simanya za scientific biki n'ebirala bimanyi bye baateekawo kitegeeza ki kalendano wetuli nti olina emyezi 3 okampeyininga okulonda kwabazadde okulangirirwa nti kuli wakati wa January nga 10 ne Feb nga 8 kitegeeza olina omwezi gwa 10 gwokka gwa 11 ne December omusajja akamala okujja mabiriza akuyiribya oyo akutadde mabiriza baya akakuta Kibalama n'akuyingira Kibalama agenda kuba yakakuta ogweggulu gusituke ogenda okumaliza nga Bobi Wine tako straightinga ku mirimu gya kibiina bulungi wabula ajja kuba kigenda okumaliza nga agenda zenga omuntu z'alina ne politics n'ebirala ziri affected oba okitegeera naye nga wano webali sofa temutya ekisooka kyabeera tasobola kulemesebwa kuvuganya wabula ekyokubanga ekibiina kikikubwa kisobola okumusuuza bino wammanga mbiddamu ekyoba leader of opposition ayinza okulemwa okifuna kubanga ayinza aba afiirwa olwedda abatakyalina kibiina kitegeeza mu palamenti y'ogujja 2-2-2-6 singa ensonga za party teziterezebwa ajja kuba takyalina access mu palamenti ajja kuba takyalina maanyi oba okitegeera so kyekyo
Nze waswe Emmanuel mwebale nnyo kwanga mutugoberera tuli ku lifestyle.